Wachitiwa tunakutenda wekola nnyo Mukama waffe wachitiwa tunakutenda tukwesiga nnyo Mukama waffe wachitiwa tunakutenda tunalitenda erinnya lyolukete Mukama w'obuyinza byonna bisinga ekitiibwa ky'otunda buli lunaku tunakutenda nyongera okubaaniriza nate ku lusozi luno ate nyongera okwebaza Katonda atusobosezza enteekawo embeera efaanana bw'eti ey'okwegayirira ng'abakkiriza naddala mu ssaala enkulu ey'Ekereziya ekitambiro ky'emmisa ekikye ekitabeerangako nti kyaffe. The mass is not for the people's own making. It's God himself sacrificing himself in the person of Jesus Christ. So mass is Jesus himself celebrating life. And I always tell you, mass is a prolongation of Jesus saving humanity. Emisa kitambiro Yesu kyawanvuya kyatandika nsaalaba okunona ensi. Awo nno buli wekiddibwamu guba mulimu gwa Yesu ng'ayagala okwongera okununula emyoyo gyaffe agize eri Katonda Taata. Awo nno nyongera okubaaniriza mubale kujja mu kitambiro kino ekitandise ate olutabaalo olulala katumaliriza omwaka guno. Awo olwo nga tuze mu maaso ge n'ebyetaago byaffe byonna tubyemwanjulire ate ye atujune mu byonna. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Omukama abeere nammwe. Abaagala nyongera ku mwanya olwaleero ekigambo kyentandika nakyo kyeky'omuzadde kyatukubiriza ennaku z'omwezi 25 Augusito omwaka guno nga sinziira emejogole nke tunabakusa lunaku lulala lwa 25 September. Njagala owulize bino. Dear children, this is time of grace. I am with you and anew I'm calling you little children, return to God and to prayer until prayer will be a joy for you. Baana bange, kino kye kiseera eky'enneema. Mbayita era nga nzita bujja mbakubiriza baana bange mudde eri Katonda era eri essaala ebafuukire essanyu lyammwe. Little children, you do not have future or peace until your life begins with personal conversion and change to the good. Baana bange, temulina biseera bya maaso na mirembe okujjako ng'obulamu bwammwe nga tandika n'okukyusibwa kwa ssekinnoomu n'okukyusa nga tudda eri ekirungi. Evil will cease and peace will begin to reign in your hearts and in the world. Ekibi kijja kuzikirira ate emirembe gitandike okufuga mu mitima gyammwe ne mu nsi. Therefore, little children, pray, pray, pray. I am with you and intercede before my son Jesus for each of you. Thank you for having responded to my call. Baana bange, nolwekyo mwegayirire, mwegayirire, mwegayirire. Ndi wamu nammwe era mbawolereza eri omwana wange Yesu Kristo eri ssekinnoomu yenna mwebale okuddamu okuyitibwa kwange.
neetondera Katonda omuyiza wa buli kantu nammwe baganda bange kinyonoonye nnyo mu kulowooza mu kwogera mu kukola ne mu butakola gonsinze gonsingeteta kiva negamba obutuukirivu embeerera emirembe gyonna bamalayika bonna n'abatuukirivu nammwe baganda bange okunsabira eri Omukama Katonda waffe Katonda omuyinza wa buli kantu atukwatira ekisa atusonyiwe ebyaffe atuse bulamu obutaggwaawo. Twegayirire Hai Katonda gwanunula n'otuwa okubeera abaana beebonanye tunuulize ekisa abaana bo b'oyagala abo abakkiriza Kristo bafune eddembe ettuufu n'obusika obutaggwaawo tukikusaba Ate Yesu Kristo Mukama waffe awangalangalamulana ne mu mutuukirivu emirembe n'emirembe. Amiina. Essomo erisooka. Nafuuka omuddu wa bonna ndyoke mpangule bangi. Betusoma mu bbaluwa esooka Pawulo omutume gye yawandiikira Abekolinti. Abooluganda, okuyigiriza evvanjiri tikundi mu kitiibwa. Manyanga mulimu gwange bwe siigiriza nga zinsanze. Bwe nkikola nga nange muli njagala nfuna empeera. Bwe nkikoza obutaagaane gwo omulimu mba ngusse. Empeera eyange yeeruwa. Kwe kuyigiriza awo amawulire agasanyusa. Bye nandifunye olw'okuyigiriza ne sibifaako. Kale nno bwe wabulawo n'omu aneekomyanga omuddu we, kwe kufuuka omuddu wa bonna ndyoke mpangule bangi. Mu bayongobevu nga nange mba muyongobevu ndyoke mpangule abayongobevu abo. Bonna nze sibajuza nsobole okubalokola bonna. Ebyo byonna bikola lwa kubeera vvanjiri nga bane ku mugabo gwayo. Timumanyi ng'abadduka mu mizannyo egy'empaka newankubadde bonna badduka afuna ekirabo abeera omu. Mudduke mutyo muwangule. Buli abeera mu mpaka yeerekereza byonna. So ng'abo abalwanirira engule etemala bbanga. Naye ffe tulwanirira engule eteyonooneka. Nange nno nziruka bwe ntyo era manyi kye nduubirira.
nwana bwentyo naye sikuba bbanga nwana bwentyo naye sikuba bbanga omubiri gwange ngubonereza n'engufuga obuddu nze nga mmaze okuyigiriza abalala neme kuvumirirwa. Abooluganda ebyo Omukama yabyogera. Katonda yeebale. Katemule ne Zabbuli ey'ekinaana olunyiri olusooka okutuuka ku lw'omukaaga. Ekiddibwamu ekisulo kyo nga kyagalwa ayi Mukama w'amagye. Ekisulo kyo nga kyagalwa ayi Mukama w'amagye. Omwoyo gwange gwegomba empya z'Omukama. Omutima gwange n'omubiri gwange bijaguza okulaga eri Katonda omulamu. Ekiddibwamu ekisulo kyo nga kyagalwa ayi Mukama w'amagye. Enkazalujja yezuulira enju n'akataayi kazuula ekisu kyekyassa obwana bwako. Emyaliriro gyo ayi Mukama w'amagye kabaka wange era Katonda wange. Ekiddibwamu ekisulo kyo nga kyagalwa ayi Mukama w'amagye. Beesiimye abasula mu nnyumba yo ayi Mukama, bakutenda ntakera. Omuntu gw'oyamba yeesiime. Balyeyongera obuzira baliraba Katonda w'abakatonda mu Siyoni. Ekiddibwamu ekisulo kyo nga kyagalwa ayi Mukama w'amagye. Ate enjuba n'engabo ye Mukama Katonda. Omukama agaba omukwano n'ekitiibwa. Tamma birungi abo abatambula nga tebalina musango. Ekiddibwamu ekisulo kyo nga kyagalwa ayi Mukama w'amagye. Abooluganda kati tukere essanyu okwaniriza evvanjiri. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen. Omukama abeere nammwe. Ebigambo ebivanjira Mukama waffe Yesu Kristo bifutte mu Luka. Ayi Mukama otenderezebwe. Luka omutwe gw'omukaaga 39 okutuuka ku 42. Awo Yesu n'agamba abayigirizwa be olugero olulala nti, kale muzibe ayinza okukulembera muzibe munne? Bombi ne batagwa mu bunnya. Omuyigirizwa takira oli amuyigiriza. Oli ayiga obulungi afaanana n'oli amuyigiriza. Lwaki okenga akasubi mu liiso lya muganda wo gwe n'otalaba kisiki kiri mu liryo? Oba kale ogamba otya muganda wo nti, muganda wange kankujja akasubi mu liiso lyo, songa mu liryo laba, songa mu liryo tolaba kisiki kiririmu? Mukusa gwe sooka wejja ekisiki mu liiso lyo, awo n'olaba obulungi n'ojja akasubi mu liiso lya muganda wo. Evvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo. Ayi Kristo ogulumizibwe. Abaagalwa ennyo, nyongera okubaaniriza, nyongera okwebaza Katonda atulaze ekisa kye n'okutuusa ya leero tukyali balamu. Nyongera okubajjukisa
sibe tubadde tubeera kuva we najja wano bwe tetusiikanganako bwe tuti nga tuli mu lujja luno nga tuyimirira okusinza naye Katonda bwe yagala mu kiseera kino kibeere bwe kityo tusinkane nga mu maka gaffe twegayirire era kyayagala paka we tunategeera ekyo nkakasa kyamasinzo gajja kuggulwawo bwe tunaba tuganya okukola ekyo tujja kusigala ng'amasinzizo magale paka tuluddamu okwegayirira ng'amaka so si ng'amasinzizo. Differentiate the two things, family and the places of worship. They're different things. Omukama buli kimu kyeyakola yakikolera mu maka. Amaka mwe mukira omukisa kyeva wayita amaka agakkiramu ebirungi. Bwe tuddayo byonna yayagalanga okukola tyabikolelanga eri gy'abantu gye basuubira yabitandikiranga mu maka. Era bw'abanga ayagala okuleeta enkyukakyuka zonna yazitandikiranga mu maka. Genda weetegereze ekitabo ekitukuvu. Most of the really great changes in our history began in a home. Amaka gasooka gali Eden. Ge gali amaka ge. N'ateekayo eyateekayo ne bajeema. Naggala w'amaka ne bafuluma ne batandika okubeera ababungeese momboze batambula butambuzi. Bwe yatuuka kwa Ibulahamu era kyekimu yamusanga mu maka ewo namugamba vate ngenda kutambuza kutwale. Azze akola ebintu bino naye nga tetubitegeera. Kati kyava tujjukiza tijjagala muddeyo ng'amaka mwegayirire. Bwe muneegayirira n'ebisigadde bijja kubeera. Kino nyaffe bwe yali ekibeewo kye yatugamba. Kituufu abantu bagendanga mu masinzizo naye n'abagamba ng'obukuusa bubayitiridde. Mwegayire awatali bukuusa. Ate nga mazima kituufu tujja mu masinzizo ne tusigala nga tuli bakuusa. Kano ke kaseera gwampuliriza otegeera ebintu bino. Ti bwe tunaatereeza ebintu bino n'ebisigadde bijja kutereera. By'amasomo g'olwaleero. Yesu kyatuyigiriza. Pawulo kyakakasa. Abaagalwa ennyo bwe tutaatereeza ebintu eno yonna wiiki okuviira ddala ku Sande abasobola okula ku masomo manyi abasinga obaoli ati twasobola kufuna akadde kabuliza amasomo gano. Naye abafuna amasomo tuli mu wiiki gy'oyinza okugamba is a week of correction to correct the mistakes. Okutereeza ensobi. Era bw'obanga olaba ebbanga nno ne tumaze singa obadde ogoberera tulina kutereeza nsobi. We have to change, we have to correct the mistakes. Naye tetunnaba kuzitegeera ensobi tetunnaba kuzitereeza. Kituva tubeera nga tukyali tutyo. Tugezezzaako nga ntandikira naye gye twatandikira tugezezzaako kugendako ne mu State House twegayirire nga mu State House na gyolooza tunaatandika bigaanye. Tutuuse mu State House twegayiridde ennamba zeeyongera. We have failed to understand this till now. Ne tukomawo the second knockdown ne tudayira ndowooza waliyo essaala obibadde yakubiri oba yakusatu waliwo essaala ne zeeyongera. Kale kyava ku ekyo n'okufa ne kutandika. Kati tuli awo tugenza okugira nno mpulira 4,000 is rising. And if you've been observant the whole of this period buli omu abadde tusikagana muguwa. I don't know whether you observe these things. Tusika miguwa. Ekyo vuga bannange tulina ekizibu naye tusika miguwa. Kino Yesu kyatugamba olwaleero.
kino kye tunaakoma okutunula ebyabalala nga tunaba kwetunula mu kwetereza tetulina makulu mu maaso ga Katonda ffenna mu mbeera zaffe. Kyava tugamba gundi sooka weetunulemu, kansooke neetunulemu. Bwe tunayetunulamu tugamba kino tukijjemu neki tukijjewo tufuuke omuntu omu, byonna bijja kusoboka, wajja kubeerawo enjawulo. Kyatwagaza the whole of the world Omukama atuyita tuve mbadde tulowooza twepanse goge mazima ne twetumbiiza ne tusinga naye nga tulowooza byonna tubirina naye nga mazima tetulina kye tulina wabula twekera kulya mmere kyekyoka only food. Bibona bitukoze tebibadde na makulu, yatuyigiriza ekintu kimu ki mmere. Tukirabe kakati budde buno bwakwetereza gwampuliriza, twetereza abaagalwa, tunula ekisiki ekiri mulamu we, ekisiki ekiri mu nze tukyejjemu, sobola okujja akasiki akasubi mu liiso ly'omulala mu mbeera z'omulala. Kyova omulala mulagamba never judge a book by its cover. Tulamudde nnyo ne tulamula buli mbeera ne twerabira ekizibu ekiri ffenna, whether in the church, outside the church, we've been judging each other. Bwezanga Friday, we've been judging each other. Ayagala okumpakanya mpakani. Naye amazima ne twali tujja ku Friday nga we are judging. Kati obudde butuuse, we correct the mistake and begin afresh. And we move as a family. No longer nze ndi kino, nze ndi kiri. Ebisiki tubyejjemu. Ekisiki ekibadde kyagala twabuluzanga Friday family. It's about money. Ekyo kibadde kitandise okutwabuluza. Katuze kwekolektinga muze maka gano gana makate muli kusanga. Bwe kiba tulina okwetereza. Era tutandise olwaleero. We are going to correct all the mistakes which have been happening on Friday. Why all this? Tujja mu lubiri lwa Namasole. Tatulaba tolwokubozenga wa Friday. Akulaba ng'omwana azze mu lubiri. Omwana wajja mu lubiri alina okukola oyo nannyini lubiri kyamugamba. Yesu kyatugamba olwaleero, sijja kusinga nannyini lubiri luno paka we nnaamufaanana ndyoke mbeere nga ye. Bwe mba sinnaba kumufaanana nja kusigala nga ndi mwana wa bweru, ndi mukopi paka we nnayingira faanane nannyini lubiri. Kati olubiri lwe wazze we tujja kuliko nannyini lwo yennyaffe Bikira Ma. Until we become like a Mother Mary, we shall climb this mountain, we shall pray until we change the way we have been doing, then you will see the blessing flow. Nga tewakyali kikuziyiza n'ekimu. Kino Mukama kyatwagaza, tulina okufaanana oyo atuyise. Paka bwe nabagamba ate bulijjo mbadde ngamba ebintu bino nga people are not listening. Until silently, let me close. Until people listen the messages I'm giving these people, tebannaba kuwuliriza. Mmanyi ekisinga obukulu twagala tufune mirimu gitereere, buli kimu kibeere kirungi, amaka gabeere malungi. Ebyo bannange tubyegayiridde naye kasookedde nga tubyegayirira bituyambye eki paka bwe tunaddayo okujja ebisiki ebisinga okututawaanya, ekisiki ekisookera ddala pride, okwekuza, okwepanka. Bannange ekisiki kino kitukubye ekigo ne kitukaabya ffenna. Buli omu bwe tuno olwaleero kwetununamu pride, buli we neetanga okwesukkulumya nga mpedde. So nga tulinnya olusozi luno n'olulaba nga bwe lukutwala, singa tunaddamu okutegeera amakulu g'olusozi luno, ojja kulaba nga ebintu byonna by'ofuna nga byamukisa nga tokyatandika kubuuza ate ki. Olusozi buli w'olulinnya lulinga okulukugamba kankuggyemu ettumba eryo n'okwepanka otegeere wawuze, olyoke oddeyo ng'okkirira ng'olina enneema oterezeddwa ng'ofuna birungi bya Katonda. Naye tetunaba kukitegeera baagalwa. Ngenze nange nkitegeera mpola mpola. Whenever I climb that mountain, the Lord is telling me, is changing me to release the pride I have.
Nzijemu okwekuza kwonna. Genda ofune wayo tegeko. Nzijemu okwekuza kwonna. Asobole okumpa emiki emirembe. Paka bwe nzikiriza ekyo ogenda okulaba nga byokola bikyuka. Kino nkibagamba out of experience. Out of experience and what I've discovered in these years. All this time I've been saying what it means to climb that mountain. Sigenda bugenzi mfune wabula nevemu ntebyonna yoke mfune emirembe. Bwe sibita nga bwe nazira bwe ngenda okuddayo. Abamu tubadde tujja kusozi luno sigambye bonna naye nga mutuufu olulinnya n'olinnya naye nga ebiseera oddayo nga agamba why ddamu weetunulemu bw'oba baddemu n'embeera efaanana ey'okwekuza nze ku kusozi kwekuza ekoma olwaleero ojja kulaba nga naawe embiro z'olwana ng'otikirwa engule Pawulo gy'agamba tudduse nga bali mu misinde ne wabeerawo akola ki awangula era atikibwa engule. Abantu bayagala engule yonna ekisika ekisooka nejjemu okukola ki okwekuza. Buli we najjanga mu lubiri luno mbeera omwana may I be a child ntize wabiikira Mariya maama ŋŋamba ki olwaleero bino mbite buli wonoobita ojja okuba omwana omwebonanya omwana eyeesimira mu Katonda. Ekyokubiri ekisika ekyakye tulina laziness obugayaavu. Obugayaavu butumalamu ne tutategeera lwaki olinya olusozi luno. Olinya olusozi luno ofuna amaanyi. Naye ate tuddayo ne tubeera abaki abagayaavu. Nga bye wajjidde ku lusozi walinga nga wabirese. Ng'olinga nga wabirese. Kati njagala obugayaavu obwo bukome. Byebisika ebimu ebitugaana. Mukama atuwa omukisa, that is the truth. Era yitagala butuwa mukisa. Naye omukisa gwaffe oluusi gufa lwa bugayaavu. Neyo gye tubeera. Ne tugayaala. Ne tubivaako. Ate ne tutwalirizibwa abalala. Ajja n'akulimbalimba obwo bugayaavu bwo. Ogenda okuba nga byafiiriddwa bye wazze Namasole. Njagala okuva n'olwaleero n'ekyo tukitereeze. Ebisika ebirala bye tuyinza okugamba ebitutawaanya jealous obujja. Baana ba Bikira Maria, whenever you are jealous of each other, I don't belong to this palace. Era tuddanga muno kyepankiramu nga buli okyalina omutima ogutayagaliza, mutima ogw'obujja, mutima ogw'ebbuba, mutima kwegamba bw'obanga tukyali bwe tutyo bambi olwaleero kireka olwaleero nga twezza obujja mu wiiki eno nga bwasasire tukuŋŋaana olwaleero tukireke. Let us put it aside and begin afresh. Remove the jealousy. Not even here. Eyo najje tubeera bannanga obujja bwonoonye ebintu. You are working, some of you are working. You tell people how jealous they are. But what do we gain? Nothing. Never know come ebintu bina bibeera ebibyo. Era tebiyinza kuba bibyo. Ekyo kye kijja okuba ekikyo. Never nakola ebifaanana bitya goge mazima. Ekyo kijja kubeera kikyo. Never nakuwa ne bijjula. Era ojja kwesanga ojja kutwalako ekyosinga okwagala ku lunaku olwoba mu ddakiika eyo. Awo ne bisigale tebiba bibyo. Oba tobifunye olwaleero okyali mulamu ojja kubifuna. Gano muleke kweraliikira. Kyekati lwakibana time has not yet come for you to receive. You will receive. Don't worry. Don't worry. Please, my brother, my sister, I may never repeat this message again, but it's very important that tuze mu lubiri lwa Namasole. Paka we tunafaanana Namasole ebintu bijja kutereera. Nja kusembyayo na kino. Era ekimu ku bisiki ebitusumbuwa ffenna individual byatugamba have personal conversion, omutima gukyuke. Byonna biva mu mutima bannange. Amaddu. Tulina amaddu mangi. Oluusi twogera ku matulowooza oba bakazi oba baki. Ne buli woyitiza buli kintu kyonna ofuna amaddu. Bana oluusi tufuna amaddu olaba buli bwe tujja ku lusozi. Buli kimu oyagala kibeere kikyo. Tekigenda kubeera kikyamwagalwa. Ekikyo kye kibeere kyo. Kati olaba otudde mu katebe ne bwe naakuwa entebe ezifaanana mmeka ogenda kutula katebe katya? Ne bwe naabupanga ne butukoma eri era ojja kutula kamu. Kakati n'abaagalwa
ebyo byonna tubyejjemu byebisika ebitugaana ebisika nga byatugamba olwali twetereze asobole okututikira engule ate si ekyo kyokka tusole kubira ebirungi ebitaggwaawo n'abaagalwa nga tussa olwaleero ebyo Mukama byatwagaza nga tuddayo tubikyusa bwe tunaabikyusa amazima olusozi luno lugenda kuddamu okubeera nga bwe lwalina okusinga nawo. This is the time to purify ourselves, especially we were calling ourselves I'm a child of Mary. Tuve mu biri byebya jjumula baibyo nekino ekitabo ekyolwaliro sinze nakitegese era mbadde wali ku lusozi agamba Father Misa kanyambye bulijjo ffe tutegeka katulabe bano bye basabye ate nga bulijjo nali olusozi lumu nali nva ku mbaga naddamu naŋŋamba ebitambiro nga sikyabiramu abaana bange baliwa egamba ekiki abaana bange baliwa nensirika gwe nasooka okusanga mugamba mwana ebitambiro biriwa Father naffe tubadde twagala bitambiro atandike oyo n'atandika talina olamala akuba essimu Father ekitambiro tukizeewo ekiddawo olwaliro mbadde nninze nagamba bwe nagamba abantu bajja gambira Father yatukoze eki kakati gwe biikira Maria gwonoolaba ekyo nga kiba kyewayagala ojja okiyisaamu kibeere bwe kityo era ngenza okulaba omuntu ayeevudde manye nangamba Father Misa timugende mutegeke mwe muba mutegeka n'okutegeka olwaleero era ne bategeka mwebale kutegeka mwebale kukkiriza mwenna baalenzi nga bwe museemu okuyitibwa okwo kulinganga okutono naye mbakakasa ng'omwezi guno tegunaba kuggwako bangi nnyo mujja kulaba ng'ebintu bikyuse ekisa kyakatunaaa nsaba oyo yatikkira Pawulo engule nammwe abantikkira engule zonna zemwetaaga mwenna abaze mu lubiri olwaleero mu nnyumba ya maama mu lubiri lwe mwe abaana abambejja n'abalangira nga muva mu lubiri luno Omukama abajjule kye muwulidde bwe munaakyusa tunula byonna oba badde omwejja ekisiki oba olina akasubi totunulira wa munno twetunulemu katereeze tulikomawo ng'ojjaguza kubanga ebyo mbirabyeko byeŋŋamba ne bawulira bakomeyo nga bajjaguza ku lusozi luno naawe ojja kukomawo ng'ojjaguza ng'ozze kwebaza maama olw'obuweereza mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waweebwa omukisa mbakazi wonna neezo omwana w'omulala naye wa mukisa Maria omutuukirivu nnyina Katonda sabira ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina mu linnya lya Patri ne lya Mwana ne lya buli mutuukirivu. Nga tetunnaba katwongere okuyimusa ebigwandiikiddwa bino ebyetaago Omukama atusaasire. Dorothy Kibirige yeebaza ebirungi byonna asabira famire ye ez'omwaka guno nazo bakutegeeza plans maybe kale era asabira n'okufuna visa. Nalubega Shalom, I pray for my pray for his business, his properties and his family. I pray for my financial breakthrough. Andrew yebaza Katonda olw'emirimu gye era asabira maama we Namakula Tracy. Salima prays for the peace in the country. She also prays for the end of COVID-19. Nandaula Florence, pray for the Lord of God, and thanks of life and of his family. Rose Namuri, thanks Lord through Mother Mary for all the blessings in my life. Ben, thanks God for his life. Marinda Michael, thanks God for his life, his family.
ate nzina Lubega Rose nebaza maama olw'ebirungi byampa nebaza Katonda nsaba Mukama asumulule nange kale kasagu omanyi wawandiise. Sanyu Agnes and family thank God for the gift of life and for the family, and also praise for God's protection. Vivian thanks God for the gift of life, praise for her children, for the wisdom and understanding. Also pray for his business to work well. Zilaba Msale. Okay. Thank God for my life. I pray that the meeting on Wednesday with my bosses turns out successful without any attachments. Ayi Katonda tatomiza wekanye kusasenyera kwagala. Tulete ebitaago bino ebiwandikiddwa n'ebyo n'ebiri mu mitima gyaffe. Gosinga okumanya ekiri mu mutima. Kasa tuzze Mukama. Kkiriza byonna bitwenga gwe bw'osiima. Tukisaba nga Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Ay Mukama,
Sengera ntera Mukama ddala ngera ntya nasina kye mutonedde kamutonereze bye nnina ayi Mukama bikkirize ayi Mukama ndi mwana kyokka ayi Mukama nkujemera enkusaba kati onfiiremu nze ayi Mukama mboneredde sengera ntera Mukama ddala ngera ntya nasina kye mutonedde kamutonereze bye nnina ayi Mukama bikkirize obugati bw'ovunanyise era n'enviiri gitadeko bikutambira olwaleero mu Yesu Kristo omwana wo sengenda nteri Mukama ddala ngera ntya nasina kye mutonedde kamutonereze bye nnina ayi Mukama bikkirize kati kwebaze kulyotuwa fenna abakazi babakumanyi yenna ayi Mukama bifawuwo era ayi Mukama bijjawo sengenda nteri Mukama ddala ngera ntya nasina kye mutonedde kamutonereze bye nnina ayi Mukama bikkirize ekirabo ekisembayo ayi Mukama abaana bo emitima kakibe kityo n'amatwakala byoteesa sengenda nteri Mukama ddala ngera ntya nasina kye mutonedde kamutonereze bye nnina ayi Mukama bikkirize sengenda nteri Mukama ddala ngera ntya nasina kye mutonedde kamutonereze bye nnina ayi Mukama bikkirize Baganda bange mwegere Katonda paati omuyinza wa buli kantu asime ekitambiro nze namwe kye tumuweereza Omukama ekitambiro ekyo akisiime akigye emikono gyange akitwale kimuvuyeemu yeeteera n'ekitiibwa naffe tukase amwekeze n'omutukuvu ayi Katonda tuokusoma obulungi n'eddembe tukwegayiridde tuwe tukugulumize bulungi n'ekirabo kino gwowe ekitiibwa ate mugabana ku kyamagero kino ekitukuvu tufuuke kimu mu mutima munda tufuuke kimu mu mutima munda so si wabweru wabula mu mutima munda when we come on these hills let us be children of men let us put away everything kasitogamba ninyo lusozi kiwa mirembe beera mwana wabi wabikira Maria kwe kufuuka ekimu munda nze kusinkana maama mpolereza size kusinkana bali na bali size kulaba bali na bali wabula nze kusinkana maama nyambe ekyo kye kitegeeza okufuuka ekimu mu mutima munda nga tuli kimu n'omuzadde nnyaffe Bikira Maria nnyini lusozi luno olwamusingirwa bwe tunaaba bwe tutyo emirembe gijja kukanga tufuuke kiwa mirembe. There's a difference. Tufuuke kiwa mirembe. I give peace to others. If I do that, blessings are upon me. Blessings upon you. Omukama abere nammwe. Muyimuse emitima. Twebaze Omukama Katonda waffe. Kowamma kisaanye n'okuteekwateekwa kituvudala mwe tufiira n'okulokoka. Gwe baatira omutuukirivu okwebaza bulijjo na buli wantu nga tuyita mu Yesu Kristo omwana wo gw'oyagala. Kigamba kola byonna gwatumira abeere omulokozi omununuzi. Yagwa mu lubuto okuba Mwoyo Mutuukirivu omubeerevu n'amuzaala. Olw'okutiisa kwe ky'oyagala n'okufunira abantu abatuukirivu yaleeka emikono ng'abonaabona. Amale bw'olumbe aleka okusukira. Kitwetwetaba ne bamalayika n'abatuukirivu bonna. Otendereza ekitiibwa kyo nga tuyimba nti
Mukama, mutukirivu, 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 Katonda w'amagye, Mukama, Mukama, onyosuse ekitiibwa. Ekitiibwa kyo Mukama kijjudde, kikugadde buli wantu mu ggulu n'ensi. Ekitiibwa kyo Mukama Katonda, kisufu tukutenda. Ekitiibwa kyo Mukama kijjudde, kikugadde buli wantu mu ggulu n'ensi. Ekitiibwa kyo Mukama Katonda, kisufu tukutenda. Hozanna, tukutenda wenna. Honna, hozanna, tulitulera waggulu, waggulu eyo. Tukutenda nnyo, tukuwa ekitiibwa, wa mukisa oyo ajja, ajja. Tukutenda nnyo, tukugulumiza nnyo oyo ajja. Mu linnya eryo Mukama. Hozanna, tukutenda wenna. Honna, hozanna, tuli tukutenda waggulu, waggulu eyo. Kiroofu oli mutuukirevu gw'ensi y'obutuukirivu bwonna, tukwegayiridde ebirabo bino byekoma bifuuke bitukuvu, tufune omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Era agenda kwekunabona kwesimidde, n'akwata omugaati ne yeebasa, n'agumenyamu, n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti, mutoole mulye ku kino mwenna, anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era baamala okulya ekyo kyonna tenekaliisi, era ne yeebasa, n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna, anti eno ekkaliisa ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ey'olubeerera, ogunayiwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyisa ebibi. Kino mukikola nga lwakunzijukira. Ekyamagero ekyokukkiriza tunangerera okufaako ayi Mukama, tatula okuzuukirako kutuusa lulungi. Kale naye Mukama olw'okiva n'okuzuukira kwe tukweze omugati gw'obulamu ne kaise kuluka nga tukwebaza kuba gayinza okwira mu maaso go n'okuweereza. Tukwegaire nga tukwesengereza abagabana omubeera omusaayi bwa Kristo mwenye mutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jjukira ayi Mukama kkiriza ebyokulongo y'ensi mu kiseera n'okwagalana omule Papa waffe Francis Osumba waffe Sipiriano n'abo n'abakwawulirwa Yesu omulungi bano bokkiisa okuyimirira wano bye basaba kkiriza okubibawa. Jjukira omuzaanawo Adela yajjanga mu kifo kino buli Lwakutaano gweyita ave mu nsi ajje wonga omufanya mwana w'omukufa mumufaananyi ne mukuzuukira kwe yennyini.
Njagala baganda baffe abeebase nga basuubira okuzuukira bakkirize bajje kakana mu kitiibwa. Njagala abafuna wagira ekisa mu kufa naffe ffenna tukwegayidde tusaasire tusanne okugabana kulamu obutagote n'okugulumisa omulemani omubeerevu omutuukirivu nnyina Katonda n'abatuma abatuukirivu era netuukirivu n'abali kusunita obwedda bwonna ngatta mwana wo Yesu Kristo. Gwe Katonda paati omuyinza wa buli kantu abali ekimu mu mutuukirivu mu Kristo nomuyituufu n'ofunamu naye era omuyima ofuna obutenda mu kitiibwa emirembe n'emirembe. Amen. Ekikyukkanyiza ku mulimu mutima munda ekyobwa Katonda ky'oba osaba Omukama akulungamye obwakabaka bwe bukituukirize mu ggwe. Ate ky'owulira ky'olina okuta olwaleero ekisiki kireke omusaayi gwa Yesu. Toddayo nakyo, toddayo nakyo, kimulekere. Lwe lwaleero mu mwaka guno kimulekere, oddeyo n'enneema n'ebirungi bya Yesu. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo littiibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuweerere emmere yaffe ya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Ayi Mukama, tugwegayite tulokole mu bibi bwonna, tuyambe tube mu ddembe, tugeze tuwone ekibi ennaku zonna, tutebenkere abateekutabukana kumu nga nologesa mwagala tusuubiza n'amateka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Gwe kabaka, gw'obuyinza, gw'ekitiibwa emirembe n'emirembe. Ayi Mukama Yesu Kristo, gwe gamba abatume nti balekete emirembe mbawadde emirembe gyange, totunula bibi byaffe naye amaaso gazekkiriza ku eklezia wo, kkiriza okumuwa emesi kimuga gwe weeyagala gwawanga n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Kyukira munno nga kiva muli mu mutima munda omugambe mirembe. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy, have mercy, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Oh, grant us, oh, grant us, oh, grant us peace. Wono akaliga ka Katonda wonajjawo ebibi by'ensi esiimye abaitwa ku mbaga y'akaliga. Ayi Mukama, siwantoyingire mwange wabulengera mugezi kigambo omwoyo gwange gunaawona. Omume n'omusabya bya Kristo bitukuume bituuse bulamu obutaggwaawo. Amiina.
akonkona kuluji Yesu akuyita uyo akonkona kuluji kulawo omutima gwe akonkona kuluji omutima gwe muwagutwalo bulamu Yesu abufule bonna baje bakikaza neseno bwe balimba bwekyo Wajine wakaza wecho ne walimba Wesigenga Yesu mukama owono kufakwe Watane yagamba wocho be mulamu wena akonkona kuluji Yesu akuyita uyo akonkona kuluji omutima gwe akonkona kuluji omutima gwe muwagutwalo bulamu Yesu abufule bonna maliriro kumwewa Yesu obona okusaga kikakaso kinyweze Yesu mukulenga mwembi Nijimyolemedde Sitani kwayima kuswaze Weyambula omusule unana kuyamba wali akonkona kuluji Yesu akuyita uyo akonkona kuluji kulawo omutima gwe akonkona kuluji omutima gwe muwagutwalo bulamu Yesu abufule bonna bangi banunudde Yesu nga basanze bwatyo manange mumbalidde kisa kyendi kitenda wonna talemu omuyinza Yesu gwe boba omusenze maliriro kumwewa unana kuyamba wali akonkona kuluji Yesu akuyita uyo Yesu akonkona kuluji kulawo omutima gwe akonkona kuluji omutima gwe muwagutwalo bulamu Yesu abufule bonna Mutendera muyiza mukama atuyamba bwatyo tumwesiga tuyambe mukama ye muyambi waffe yatuwanguza oyo binjira biwangula oyo tumwesiga tuyambe amina emirembe gyonna akonkona kuluji Yesu akuyita uyo Yesu akonkona kuluji kulawo omutima gwe akonkona kuluji omutima gwe muwagutwalo bulamu Yesu abufule bonna Eyazisa ochalite
twegayirire. Ayi Mukama abakkiriza bw'olisa n'emmere ey'omuggulu ey'ekigambo kyo ne saakalamentu n'obawa obulamu, bawe ebirabo ebyenkanawana eby'omwana wo omwagalwa, bibagase nnyo basanne okugabana ku bulamu bwe ennaku zonna. Tukikusaba nga tama Yesu Kristo Mukama waffe. Nyongera okubeebaza okujja ate ne neebaza abategese ekitambiro kino, mbategese kujja kutona buli bajje bagamba misa kyayona ebitambulira wamu. Bwe tulina okuba abaana nga tuzze wa Bikira Maria, nkiddamu tulina kuba nga tussa kimu. Era mmaliriza nyongera okubajjukiza, tunuulira engalo zo, tezenkanankana naye ziyambagana. That should be omwana wa Bikira Maria. Buli mwana alina omugaso mu lubiri lwa Namasole, era buli mwana amwagala nga bw'ali. Talina bagamba nti ono mwagalako oli simwagala. Era bw'ojjanga ekiwamirembe ng'owulira omanya tonnaba kujja kiwamirembe, tonnaba kufaanana mikono giri. I want you people to cease to see the mere blessed statue and see the real mother. When you discover that, ojja kulaba ng'oli musanyufu ebintu bitambula bulungi. Tasonokkiriza emikono gikye gitegeeza they are open for each one of us. Whether I am good, whether I am bad, the arms are open. Bonokkiriza ekyo ekinaaba. Bwe tunakitandika wano mujja kulaba nga ne Uganda ekyuka. Ffe tunatandika okubeera nga we are open, not judging others but open so that you can understand, they understand you, correct mistakes, then ebintu binakyuka. Ekitusse bannange tuggaddewo. Kikitawanya Uganda. Buli omu aggaliddewo munne. Bano be baffe bokka bali tetubaagala. Bano si beba. Bwe tunaakola bwe tutyo tujja kwongera kwawukana ate tufiirwe. Paka we tunaddamu to open. Buli omu ng'ayagala munne ng'amwaniriza, yigako ky'oyize ekirala kikole kireke. Bwe tunaakola bwe tutyo, we shall look like a Mother Mary. Bwe bigaana tujja kanyanga kujana twegayirira emikisa gyaffe ne gifiira wabweru wali. Bano mwebale kujja, mwebale kussa kimu. Suubira tutandise olugendo mu budde buno mpaka baliggulawo, n'okuggula kujja kuba nga ffe tukkaanyiza. Munakkaanya ne tukola ekintu Mama kyatugamba, Katonda kyatugamba mu kiseera kino, kusaba kisonyiwo. Simple as that. There is nothing which is leaving COVID to be in this world. It's only to kneel down and say, Lord, we are sorry. That will be the end. Tetunaba goge mazima. Buli omu akyakola kiki, abagamba n'ategeka n'ateeka gy'ategese, tetunaba kujjanga gwanga kwewaayo kugamba ti Mukama tusonyiwe. Bijja kugwa. Era nsaba mutwegatteko omusaala mmanyi kijja kuba. Tonna kugenda kukya nga ffenna ng'eggwanga saabamu. Saabamu. Mark this. This issue is not for some people. It's for all of us. Roma, waliyo enjawulo e Roma lwaki? Papa yategeera ensobi. Era musala ya Papa owulira kyagamba, yategeera nti ebintu bino bya nnyaffe Bikira Maria tebikyali bya nnyaffe Bikira ani. Era mwe abatamanyi, senoonyereza tenenyongera okufuna okugoberera. Papa bw'afulumya Yesu okugaba omukisa ku lunaku lwe yagamba essaala, n'asitula Yesu, Bikira Maria came. Era bwe yamala okukola ekyo n'akka wansi n'amanya bino ebintu tebikyali byaffe bya bannaggulu. Roma ebintu byakyuka n'okutuusa essaawa ya leero.
byakola ki byakyuka. Ffe tetunnaba. You have never even done adoration, nothing. Kitukwala alona sifralole ekyankuba enkyukwe bagimba stand up for Jesus, kulembeze be yayingira. Stand up for Jesus, the leader of the nation comes in. That was a provocation, and that's why the numbers are rising. We have not allowed Jesus, the Banakuru, to take a control. Tuchalo wasn't fit to be amaanyi. Pray for our leaders. They may come to understand. It was a pity, it was a mockery, and even the religious leaders stood when the president is coming in. What a pity. Bino temuli mu byabufuzi. No, that's the reality. We were mocking Jesus. Kachumujewo tulowooza nti ffe tuneekulembera. Nsaba Mukama atuyambe. Mu kiseera kino bakulembeze baffe bategeere tusobole okukola ekintu kino mu butuufu bwakyo, COVID ajja kuvaawo. Mbaagazisa kya Katonda nga mutusobola okuddayo. So tujja kubeera nga bwe tusobola okutambula kuba ne tulina zi taxes tusobola kujja ku lusozi, manyi tulina okutambula nga obudde bukyali. Tukkaanye emisando zibeerenga ku ssaawa 10:30. Is it okay? Olwo bwayagala kubulya musalaba tukyali mu private tolina twaliyo public. Tambuza amangu kubulya ki? Ate kino kikakwate kachwa mirembe tandise namwe okubategeeza kiwa mirembe kyategeeza. Jangu gende wa Bikira Maria mugambe agogera mugetesemane genda ayagala genda kubulya ki? Tusinkane mu kitambiro. Amina. Amina. Nsaba tutandika okukola ekintu kino. Bw'oluba okutuuka mu lubiri genda olamuse maama mugambe weeyagala kubulya musalaba akola ki? Twala. Weeyagala sapule genda musa. Weeyagala kusigala wali? Sigala. Onaakola bwe tutyo mujja kuba ebintu bikyuka. Kummwe mwenna ani agenda ewaabwe n'amala gatandika kola bintu nga tabuuza maama we bataata we bwe baba nga bakyaliwo. Si bwe tukola. Omuntu alimu amagezi alina empisa. Kasotuka mu maka g'abantu osooka kubuuza bannannyinimu si weewo. Kati siyinza kuba abakatali bw'oyingira nga tomaze kundaba bajja kuyita mubbi. Yayingidde atya paka bikugamba kola ki? Yingira. It's a sin. Go and greet her. Mother, I have come. This is this. Let me do what you told us to do. Or I pray the rosary, or I take the way of the cross. When the communal prayer has come, is Mass, I come and participate in Mass. Tujja kutambula wetu paka baliggulawo. Era so tugenda kubitereeza program eno ekywameme eyinza okukyuka. Tuddeyo nga nnyaffe bw'abyagala so singa ffe tukola ki? Etubyagala. Tunatandika bwe ebintu bigenda kukyuka. Twagala olusozi luno buli analulinnyangako ebintu nga bikyuka. Gogere mazima. Nati bulaba butatandise okukyuka. Zo zikyuka. Kuvira ddala eri ku kkubo. Okuva ddala eri kugenda buli kimu kikyuka ekyawano. Ate bwe bigenda okukyuka ddala ye. Gogere mazima musigenda kubalimba. Ebiyinza obutabisobola binnyonnyola naye but things are going to change. That's the truth. Gwayagala change olusozi luno nga nawe yagala kutambula mu nkyuka y'olusozi luno n'ewamwe wagenda kukyuka. Gogere mazima. Ano mbagazisa kya Katonda mwebale kujja tukulembedde abategesi abatonyenga tumanyi bulungi Friday soka mwezi ngoba timu kiwamirembe mwebale nnyo tugendera awe tutyo ate tetudda mabega. Amina. Sidamu okulyenda oliito. Fenna tuli baana ba Bikira Amina. Ekyo kyengenda kubeera ddala awo tetujja kukwataganira era nakulanga nanza okuleeta n'oliito nga ngamba gwe gundi tonawa kuyingira mu lubiri lwa Namasole sooka otuviire. Amina. Kasoyingira mu lubiri lwa Namasole ebintu bijja kukyuka. Amina. Kalibe ku bana Namasole eri bwe baakolanga ne wano tube bikolebwa kasita obikkiriza ng'ebintu bikola ki? Bikyuka. Abaana esibye okw'omukisa tuyinza tubiteeke waggulu. Omukama omukisa. Nyongera okubajjukiza abaana ba Bikira Maria munsonyiwe
munankowanga kati mutukasa temufaayo lunaku lujja kucyangira sikyaliwo naye nga nkyaliwo mukwate ebintu bino mubitegeere bulungi. Omwana wa Bikira Maria tomalangako olusuku mu mwezi nga tulina amazzi agawedde omukisa mu nnyumba yo. Ebyo tubeera nabyo sapule fine irizo ziwebwa naye amazzi at least once in a month beerako n'amazzi agawedde omuki omusaserdoti si buli omu omusaserdoti agawa omuki omukisa oba wano oba somewhere go nga Father bless this water I take it home. Okay, lwaki bino mbyogera mama ekintu ekyo yakitugamba ddafa abasaserdoti okutubyerabira abaana mukowola omukisa ku mazzi mwe abaaweebwa obuyinza okukowola omukisa ku bintu. Amazzi ago ke kabonero ka Yesu kagamba I'm the living water. You cannot have nkozi ng'oli nako. Kati Yesu bwe yeyambise oluusi n'atwetera okuwonyezebwa n'okusumula ebyo bitusumwa nga tuli awaka. Naye wetala omusaserdoti kujjaga ebimu you just have the blessed water, use it to sprinkle. Take your prayer, the devil will vanish. Tubula bagamba nnyo amazzi. Ekyo batugezaako kubeera ne wano mu kifo kyaffe waliwo amazzi gafune Father agawa omukisa gatwale eka geyambise bulungi. Mansa byonna byoyagala mirimu gintawaanya bino biganye. Take the blessed water, sprinkle in the name of the Father and of the Son. I come against ngana kino netangira kyo mu linnya lya Yesu. Ajja kuwulira teyagambako nti bano be banaayitanga erinnya lyange. Naye agamba bonna abansikiriza kasaba layita erinnya lyange nja kubajjula nja kubayamba. Saabamu tuyitidde nnyo okufuwa abantu abamu. Amiina. Kati bwefuna mukisa gwa genda atujja kulaba nga bikolebwa. Ayi Katonda natumiza abikanyusa sayini kwagala. Kiriza nga tulimusa bino bene biri mu maaso go. Amazi sapule zaffe mitali sala. Betuwanise Mukama obiraba. Kiriza obiwa omukisa. Abaana bo nga bakoowola erinnya lyo amazzi nga bafuukira akabona ak'okuba nazaako akabi ak'omwana ok'okubiri. Ate nga beegaye nga bulamu nennyaffe Bikira Maria essaala ozisiime obaddemu. Bino tubikusaba mu Yesu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu Patri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubake okusigala nammwe emirembe n'emirembe. Emise weri tugende emirembe. Bikira Maria ow'ekisa ekikolanga n'obutana obutta sebawuliranga ng'akuwanjagira okumuyamba era ng'akusaba okumuwolereza. Nange nno ayi Bikira mugole wa Bikira nnyabo nzukidde gy'oli nga nkwesiga bwentyo nze gy'oli neevunise ku bigere ebyo nga nkawuumwa ennyo yange. Ayi nawe ekigambo olina okwegayirira kwange olw'ekisa kyo ompe kye nkusaba. Amiina. Ayi nyabo kabaka wange ndiwonzenna n'ebyange byonna. Ayi nyabo kabaka wange ndiwonzenna n'ebyange byonna. Ayi nyabo kabaka wange ndiwonzenna n'ebyange byonna bibyo. Maria nyaffe tukukwasiza emyoyo gyaffe ogikumenga twagala mu nsi okukusenga mukolo n'okukutenda. Mbajjukiza ku Monday